Chadacha bakulira kampuni ya East African Oil Pipeline Eco Project baga beya mieti bagenda kola konsonga za bachala abakeddo kwekalakasa nga bawakanya ekyokuzimba mudumu kwa mafuta oguveho imo kutuka itanga mu Tanzania. Kinajjukirwa nti okuva Parliament ya Bulaaya lwe yayisa ekiteeso ekiwakanya ekya Uganda ne Tanzania okuzimba mudumu kwa mafuta ne kampuni ya Total okuvujjirira omulimu guno okuwanyisiganya ebigambo kubadde kwamanyi wakati wa Uganda ne n'omukago gwa Bulaaya ku nsonga z'omudumu gwa mafuta. Ekyaliro waliwo abakyala bamwoyo gwa ggwanga abeyita aba Women Activists Ikopu abakedde okwekalakaasa nga bakulembeddwamu Shamimu Nambasa yali omukulembeze w'abayizi ku ssettendekero wa Makerere nga abayekalakaasiza ku kitebe kya kampuni ya Total Energies e Namuwongo nga beemulugunya nti kampuni eno esaanidde okujja entamu nteekateeka ez'okusima amafuta ga Uganda. Tuzze ku Total Energies lwa nsonga nti ngaffe abakyala tugenda kunyigirizibwa nnyo olwa amafuta ge bagenda okusima, ng'era ffe ng'abakyala we tutaveeyo kuyimirirawo kulwa generations eziddawo tetumanyi kiriddako, kubanga ffe bazadde beggwanga, so tulina okuyimirirawo okuleka eno project okuyisibwamu. Reason being abantu bali displaced, ecosystem ekoseddwa. Joni haba mujisha umyuka wa senkulu wa kampuni ya Total Energies manaba oyeza era neba mukwasa okwemulugunya kwabwe na kakasanti wako kulembera mu abanaba kolako. Oludde oluvuganya gavumenti mu parliament rusabye akakiiko ka parliament akalondola ebyenfuna by'eggwanga akekenneenya okusaba kwa gavumenti okwewola trillioni emu n'obuwumbi lusanvu okuva mu banka ya Standard Chartered obutayisa nsimbi zino okubanga obukwakulizo gavumenti bwegenda okuwolerwako ensimbi zino si bulungi n'akamu eri eggwanga. Government ya saba parliament ya jikirize ya ule nsimbi zino okuva mu banka ya Standard Chartered ya Bungereza nge nsimbi zino government ya gama atisigenda kukula kukuzimba engudo n'ebizimbi webidala mu ggwanga. Minister Uludo oluvuganya government ya avunanyiziba kubye nsimbi Muhammad Mwanga Chivumbi asinzide mu kakiiko ka parliament akalondola ebyensimbi n'agamba nti gavumenti ensimbi zino tegenda kuzeewola mu banka ya Standard Chartered wabula Standard Chartered banka yakoze omulimu gwabwe akayungirizi ku bitongole ebirala ebigenda okuwola Uganda ensimbi. Muwanga Chivumbi agamye nti mu mpeera eno banka ya Standard Chartered egenda kufunako omugabo oba egenda kufunako envujjo ya bukadde bwa dola za Amerika 40 n'agamba nti kino kyabulabe nnyo eri ebyenfuna by'eggwanga. Oludde oluvuganya gavumenti lwebuuzizza ekirobera gavumenti ya kuno bwebanga ddala byeyogerako byabwe erufu ekigirobera okugenda yeewola ensimbi butereevu mu bitongole ebyo ng'ate eyiseemu bakayungirizi begenda okulirira ensimbi. Because if the Standard Bank doesn't have the what? The money. It is going to also borrow and then lend it to us. So it's going to borrow and lend it to Uganda and then get a smart card. It's like we have no technical people now who can go global trading looking for floating money and we borrow it. The other thing is, as a country, we are increasingly running away from concessional loans and going to commercial loans, very expensive, stringent conditions. Wabula minisita ombezo w'ebyensimbi Henry Musasizi mukwano kula agambye nti eggwanga teririna nsimbi lyetaaga ensimbi okukola ku bizibu ebiruma abantu era n'agamba nti ab'oludda oluvuganya gavumenti bye boogera bya bufuzi byatalina budde kubyanukulako. Abakozi mu kitongole ekya Red Cross Society ekidduukirize abantu walibwe mu bende ne kasanda okukola omulimu gw'okuziika abantu abafudde ebola abakwatibwa gye bufuddeko baleeteddwa mu kkooti mu bende okusomera emisango egibavunaanibwa. Omusasi waffe Ssebuufu baana ba Kintu ali mu bende n'ebisingawo. Abasawo abakwatibwa poliisi mu bende b'ekitongole eky'omusaalaba omumyufu abavunaanyizibwa kuziika abantu abafudde ebola olunaku olwaleero baleeteddwa mu kkooti okuvunaanibwa emisango gyabwe. Bano kinajjukirwa nti gye buvuddeko poliisi emubende yabakwata nga yeekwasa nti nno yabasanga bali mu masanyu mu kifo webasula wennyini, ekintu ekimenya amateeka ag'omuggalo gw'ekirwadde eky'ebola mu disitulikiti y'emubende ne Kassanda. Bano mu kiseera kino baleeteddwa ku kkooti emubende. Kinajjukirwa nti abasawo bano bali 13 era nga bakola n'ekitongole eky'omusaalaba omumyufu ekya Red Cross mu kitundu kino eky'emubende nga bano be bavunaanyizibwa kuziika abantu bonna ababeera bafudde ekirwadde eky'ebola. Ssebuufu baana ba Kintu, CBS FM emubende.
Government yategeezezza kkooti ya Buganda Road mu Kampala nti dache malirizo okunoonyereza ku misango egy'okozesa olulimi oluvvoola era oluvuma egivunaanibwa omuwagizi w'ekibiina kya National Unity Platform NUP Teddy Nalubowa. Kino kyanjuddwa omuwaabi wa gavumenti Ivan Kyazze mu maaso g'omulamuzi w'eddaala erisooka mu kkooti ya Buganda Road, Sanula Nambozo, omusango guno bwe gukomezeddwa olero okutandika okuwulirwa. Nalubowa ategeezezza kkooti nti kigambibwa nti Nalubowa yakola ensobi nnyingi ng'atannakwatibwa olw'obutambi obukambwe bwe yateekanga ku mukutu gwo gwa WhatsApp ne ku TikTok, obugambibwa nti bwanyiiza n'okulinnyirira eddembe lya Pulezidenti Yoweri Museveni ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogw'omunaana omwaka guno ng'asinziira mu bitundu by'omunda eba mu ggombolola y'e Lubaga mu Kampala. Oludda oluwabirulumiriza nti Nalubowa yalinnyirira eddembe lya Pulezidenti Museveni mu bubaka bwe bwe yateeka ku TikTok yategeeza nti tumuine kyaddaaki ofudde, naye ffe tukimanyi nti wali wafadda era ne mukama wo Pulezidenti Yoweri Museveni essaawa yonna agenda kukugoberera. Mu bigambo bino kigambibwa nti Teddy Nalubowa yategeeza nti ye mwetegefu okukyakyankya era n'ensi yonna neetegefu okujaganya nga Pulezidenti Museveni afudde. Mu kiseera eky'eggwanga lyali ku ngubaga olw'okufa kwa munnamajeera munnansika yaleeta gavumenti eno mu buyinza, Jeno Tuhirirwe Eri Tumwine yafa mu mwezi ogw'omunaana omwaka guno nga yafa kirwadde kyakookolo. Olwaliro omusango guno bekomezeddwa mu kkooti okuwulirwa. Kyazze ategeezezza nti kkooti esaanye bongere yakadde bamalirize kaakano okuwumbawumba fayiro yaabwe naye ng'okunoonyereza kwonna kuwedde. Munnamateeka Shamim Malende awolereza Nalubowa musango guno era nga yimbako mukyalo wa district ye Kampala taganye kyakwongezayo musango guno era n'ategeeza nti naye agenda kusaba kkooti tebanaddamu okuwulira omusango ogwo, omuntu wayimbulwe kakalu ka kkooti asobole okuddamu okukola emirimu gye. Bwe gutyo omusango gwongezeddwayo okutuusanga ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogwa December omwaka guno nga Nalubowa kaakano Ekitongole eky'obwannakyewa ekya Habitat for Humanity Uganda nga kyekizza ekikwasizaako Obwakabaka okuzimbira abantu ba Kabaka ennyumba ennungi kibakanye n'ogw'okulwanyisa okusaasaana kw'ekirwadde eky'ebola mu Kampala nga kitandikidde malwaliro. Emu ku bitundu ebiweereddwayo okulwanyisa ebola mulimu sabbuuni ow'amazzi akunukiriza mu liita liita lusanvu, emikebe egya jiiki, obumu opima ibuku muli omubiri, obukookolo ne ganduula z'abasawo n'ebirala bingi. Bw'abadde atongoza enteekateeka y'okugabira amalwaliro obuyambi buno, akola nga ssenkulu wa Habitat for Humanity Uganda Henry Kitaka asinzidde ku ddwaliro lya Mengo Kisenyi Health Center fona asaba bannansi okujjumbira okunaaba mu ngalo bagondere n'amateeka g'ab'ebyobulamu. Yakulira kulondoola ebyobulamu mu masekati ga Kampala wansi w'ekitongole kya KCCA Chris Kyonkyo asabye amateeka gasibwawo okulwanyisa okusaasaana kwa ebola n'okusaasaana amateeka gayisibwa okulwanyisa okusaasaana kwa ebola gasibwe mu nkola mu ngeri y'enjawulo n'awo abafumba amagezi ku ngeri y'okwetangira ekirwadde ky'ebola mu maka. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga, tunaddingana edda.